gwange omulungi ali mukulaba Agakagwawo Media nkwaniriza nnyo ku mukutu gwaffe guno omukutu ogukutuusa kwa moyo agabeera nga Agakagwawo the 20th breaking news in Uganda. Today is a Monday, nkukulisayo nnyo mu weekend, webale nnyo okomawo ate n'otandika a fresh new week. I know most of you are working, others are sleeping, abalala mwina byona byona bye muli mukola, buli omukyali mukola. I respect you, I give you respect. Atena obobanga wakatwega tako nga it's your first time to join this channel, thank you so much for joining us. I promise you that you've not made a mistake. Tukena kubanga tukutusa kwa mawege wandi ya gade okumanya te. Our new subscribers, thank you so much. Thank you guys for subscribing to our channel, liking our videos, commenting on our videos. So nakuru alelo nzise na maulide amalala weekend eno tawade maulide gata sanyusa wane Uganda ngabantu ganyamu ye gakwata kubantu abatibwa e Masaka katwetoge abantu bali a total of 27 people ngabe tumanyiko abakafa banonga chiche chabase ebijambiya bifuse ebijambiya. So nakurayo tusene update ekwata kwebi ebijambiya. First of all, abantu bano buli omu gwe base e Masaka fe ng'Agakagwawo Media twagala kutuusaako okusaasira kwaffe ab'emikwano ab'enganda na buli muntu yenna yenna eggwanga lyonna actually bw'olaba ebintu bino nga bituukawo mu ggwanga lyo of course obeera affected. So buli muntu yenna yenna abadde affected by these killings, would like to say our condolences to you people. Mukama abagumye, mukama fena fena atugumye naye ensonga eyo yenyini nga tujiri nga we are still on that same issue. Onako lwalero abantu abasinga bavudde ne bagamba nedda kisuse katuveyo twekubira omulanga tewali kigenda kyuka kati kwekutadde kwekubadde omukyalo ono nga gwetumanyi a political voice oba a human rights voice oba a human rights activist oba omuntu arwanirira eddembe ly'abantu gwetumanyi nyonyonyo Stella Nyanzi era yaliko a political aspirant mu buno obululu obuiseko naye teyawangula naye avudde era tekimulemesa kusigala ng'akola omulimu gwe ogwa advocacy, advocating for the human rights, advocating for the rights of the people. So olunaku olwaleero avuddeyo n'akuba omulanga n'agamba Masaka Lives Matter, ataddewo a peaceful demonstration if I may say, era n'agamba nti Masaka Lives Matter. Kakati guno mlanga agukubye nga itila ku social media platforms, say specifically Facebook. Agenze na postinga post aina following ya manyi nyo, ila na agamba nti wateka kweno post banji bagenda jidaba and people will act to this, people will act upon this, ele evadenga a call to act action. So agami anti Masaka Lives Matter, I'm appalled at the increasing number of murders by hacking to death with machetes in Masaka district. I'm much more appalled by the state of apathy and resignation among Ugandans who are so scared of the brutal arm of the state that they can no longer exercise their constitutional rights to peaceful demonstrations. Katie na vayate na teka kwa example na kola a peaceful demonstration. Oso wakena kwa Facebook ya Stella Nyanzi, no sumo baka bo, na wena ngabu wabutadi, I've just read a little bit about it. Na yenga ya organizing za bantu mikwano je abenganda abamu ate neborekera babadde mu kifo kimu kyesasa wakakasiza nti uwe oba walala naye nga nebakola a peaceful demonstration nebakozesa Manila posters nebagamba nti Masaka Lives Matter, Masaka Lives Matter. Njagala ate nkutuseko edoboozi ery'abantu abasumatuse okufa ngabala ajana ngabogera engeje Basimatusemu ngabogera chichecha how has it affected them kubanga nebo bagwe ngabantu bazene bayingirira nebao no wiranga bamutema no wiranga bamusota sota nalekana nagama banange munyambe nagama munyambe nawe ya tosobola kutya tosobola tete tosobola kukosa chikukosa era nafa ababira bye chitukosezeza nyonyo psychologically kakati nchakala nkutuseko edobozi
eri abantu abamu mubaddemu abakyala, mubaddemu abasajja, ngaboga sigenda gamba nti angenda kutusako ebifaananyi byawe kubanga guno musango engage gukyalimu investigation ate tugezaako ate protecting identity y'abantu bano abakosebwa, so tetugenda kubalaga bifaananyi byabwe naye nga tukakasiza ddala nti gegwa amaloboozi gaabwe era ogenda kubanga wiyango mulamwa gwe gumu gwe balikwa ate gwe batunyonyola kiche kya batuseko ate byagenze bitya amalaboozi gagano weulireko ate oluvanyuma tugenda kuddamu na fetu komeonga tuguse nensonga naye nga fetu ongere kugamba nti abakosebwa kino ekintu kyona kyona mukama tumusaba atugumye fena fena ate abaviriddwako abenganda za direct relatives. I would like to say my condolences. Agakagwawo Media would like to say our condolences to you guys. Listen to these voice notes. Mulire abantu bano nga babanyumize Emboozi kwebyo ebyatuseewo. Tusikanga mwepi mu nyumba naye nga ekibya maati nzigibazikuba tuwulire mukadde n'alaajana nga tetukyalina kyakukola twakubyeko amasimu kiyamani ne bamukubira bwe bamukubidde. Abamu kubide na gamba babadde batamivu atabikakasa tuso omukadde ya sirise netumanya oba afudde yabadde alaja nange era tuyitanga ffe bano abawano bannange munyambe banzita munyambe banzita banzise munyambe banzita okutuusa lwe yasirise era naffe okuddanga engulu tusobole okwekubira endulu twafulumye essaawa 11 netwatandise okutambuliza amawulire bakyeyamaani ne tubayita n'abaana be ne bajja ne bakubira poliisi essimu poliisi esooka yatuse essaawa 11 n'ekitundu endala yatuse essaawa nga emu n'abembwa tutandika okukola omuyiggo omukadde ne tumusanga mu lusuku gye baamusudde. Abemikwano Emboozi yogeweddeko anamatugo kakati ono omukadde ono gwoli mukulaba ku screen yo era ye omu abadde omugenzi wase abantu no ab'emyaka emikulu kati kyebuzibwa lwaki bano abantu batagetinga abakyala lwaki abantu bano batagetinga abantu abakuliridde ennyonyonyo ekyo kibuzo sisobola kiddamu naye nga kyakuwaya mu nze sigenda suka kwawo bannange nsigadde nga fe abaga kagwawo Media ate tujasigala nga tuweza mawi ya gagwawo goodbye for now.